Je suis un peu plus de temps. Nti ngabo twa van sabiti wedde ngatubagambye covid achali wa many nasembye okuliriza minister w'ebyobulamu kunako lwabadirwa kutano bwe yasenzide wano ku kitongole kino kyennyini nategeza embeera ya covid 19 bweyimiridde naye mu bigambo byalaze nti embeera ekyali dalambi n'olwekyo twongera okugoberera ebiragiro okusinziira ku alizati eziva eyo yennyini zatulaze nti omwendo gw'abalwala gweyongera ogwabaona ne gweyongera n'ogwa abafa ne gweyongera so bokutunulira ebintu bisatu ebyo osobola obitunulira naawe ng'omuntu n'obigeraageranye n'olaba embeera bw'eri abalwala beeyongera abafa beeyongera n'abawona beeyongera kitegeeza ki nkikulekedde we tujjidde ku mpewo minisitule y'ebyobulamu yakomutuwa ebiva ebiri ebikwata ku mbeera ya covid 19 olunaku ndoza lwali lwakutaano baatulaga nti abalwala omuwendo obukyanga kirwadde kino kiyingira ggwanga abali mu mitwalo 8 mwenkumi nga 2 songa abafudde bali batuwa ebibalo nga bigamba bali 10,111 songa n'abawonye bali eyo mu mitwalo 5 embeera ya covid 19 ekyagenda ddala mu maaso tugenda batulambulula ebyali mu kwogera kwa minister Jenutha Acheng ng'agezaako tuwa embeera ya covid butya bwe bagezaako gikwata embeera ya oxygen eyimiridde etya bitongole ky'ebyenkizo ebiwereddwa ebiwereddwa olukusa okubeera nga bituyambako ku mbeera ya oxygen tujjukira oxygen twamwogerako nnyo wano era sabbiiti bbiri eziyise oxygen abadde afuse oxygen n'ebyonna ebyetambuliza ku covid 19 ensonga endala mpozzi ku layini eyo nga tuvaayo bwe buyambi gavumenti bwe yeeyama okubeera ng'egenda wa abo bonna abanyigiriziddwa mu mbeera eno wabula nga yalondobamu n'egamba egenda enteekateeka eno egenda tambulira mu bibuga ne mu municipalities kati nno embeera eriwo be babaka kubeera nga siba mativu nambe enteekateeka eno bagamba abantu baffe betukiikirira naddala abo mu byalo eyo betulowooza nti nno bakeera ku makya ne bagenda ne balima ne badda n'ekyokulya embeera ate beesinze okunyiga so embeera etugenda batugitunuulira twabategeeza wano gavumenti erina akasente ak'enkizo keyateekateeka ebbali waliwo mu wiiki yemwene era akasente ak'enjawulo keyeewoze okuva mu banka mu IMF okubeera nga kayambako mu mbeera naye tugenda bba tubikuba mu tooki okunoonyereza ku nsonga za Gen. Katumba Wamala tujjukira obulumbaganyi obwamukolebwako bwe yali atambula ye muwala we ne dereva we nnaku z'omwezi ndowooza zaali nga lumu bwe mbaserabidde lwali nga lumu omwezi ogw'omukaaga okunoonyereza kugendera ddala mu maaso poliisi wiiki eno yavuddeyo netulaga ebimu ku ebyo ebizibiti wamu n'abantu abakwatiddwa be yatutegeeza nti bwetunatunyamu omugatte bali abantu mukaaga abakakwatibwa ku mukaaga ogwo babiri battiddwa babiri bali mu kkooti so nga babiri tebannatwalibwa mu kkooti yes babiri battiddwa babiri bali mu kkooti batwalibwa mu kkooti ne basomewa emisango gyabwe so nga ababiri tebanna batwalibwa mu kkooti emundu batulaze emundu ssatu okuli ekika kya AK-47 ziri emundu bbiri ne pisito emundu eri emu ne batukakasa nti emundu ze zimu ezo ze zize zeeyambisibwa mu ttemu eritali limu omwali tujjukira bulungi okuttibwa kwa yali omwogezi wa poliisi omukulu Andrew Felix Kaweesa tujjukira Meja Kigundu ebyaliyo so batukakasiza nti zemundu ezo n'embeera endala nga bwegenda mu maaso mu ggwanga Uganda tugenda batubitunuulira ne Alfred Kalondo Ssembajwe aganga nze Tony Ssennabulya bwe tugenda obanga tutandika embo okutemaatema ebyo ebadde mu sabbiiti enamba Alfred kitambula kitya obulamu bwo buli butya abantu balamu Katonda akyakola mu bitundu eby'enjawulo ebya Uganda ne ku bugazi bw'ensi eno kwe tusaasaanira square miles zetutuulako wano mu Uganda Katonda twamuwaaki naye nga gyatukoze bulungi ekyamazima kiri nti bw'oba tonaba okulwaza nakufiirwa gisengalo mukyenyukkirize ndi Katonda akuyambye bw'oba tonatuusaako mulwadde mu ICU ekyo kyo nakyo kyebalize Katonda kubanga si kya bulijjo ekisobola okutuyamba okuwangaala
tewali alina mpeke esobola kutugaana kulwala. N'ekisobola okutugaana okulwala ge magezi agatugamba nti muno mu mwesige kitono. Kyekiriwo ekisobola okutuyamba, mwesige kitono akuli okumpi, bw'oba osobola okwewala okukyaliragana ne banno, kisobola okukuwangaazaako. Amawulire go mangi ngera muganda wange bw'agambye, ne kansooke nneebaza abantu abatulaba. Nabadde mpitako e Kansanga awo, omusajja n'angamba sembajwe konze wangi munnange, tukulaba nnyo naye obudde mutwongereko. Nkujukiza ne wano waliwo omukyala gwe nasisinkanawo ku Kyerukuli, naye n'agambe ebigambo birimu nti tuwalaba. Waliwo ne Edrisa Lwasa angambye nti ali Kibiri, ate ne muto wange bamuyita Kabugo Martin owa ku kisa kya Maria wano mu kibuga Kampala. Mwe mukyakola, ffe abamu tutuddeka, kye tusobola okukolera eggwanga kwe kuliweereza awatali budget. Temulowooza nti wano we tuli waliwo infact ansanze n'angamba tuwe ku ssente. Ne mugamba COVID waluno si ye waluli. Luli twakolanga nga lunaku lwe luggwako. Kuliko kalawe saka enjawulo. Ne kakati atudde eka asinga. Kakati yes, atudde eka asinga. Kyosinga konti otambula n'olaba kumbeera ekibuga bwe kifaanana. Ne mu nsawo yange mwe nyongere okunyika omukono. Buli we ntambula muno mwe nyika omukono mu nsawo yange. Tulowooza nti wali omusala gwe bagenda okwongera. Omulanga gwo gwongera okwesigamya, yongera okugusindika eri gavumenti. Yes. Naddala eno gye tukolera era nga gavumenti y'okuntiko gye tutwala. Yes. Okubeera nga etulowoozaako ng'abakozi. Gavumenti sente zisindika naye bakama baffe mutuwe ssente. Kye kituufu. Gavumenti zo sente ziteekayo. Naye bakama baffe mutuwe ssente kuba zijja. Kakati buli bwe muzitoolamu ne mutazituwa kitumalamu amaanyi. Yakugee mazima gavumenti sente zita. Eno paalamenti eno ennungi. Keberi yagenda yazituwa ne tezaatuuka. Kakati ezaatuuka nazo zaali ntono. Kakati bwe zibajja eziringa zireteddwa muzanjule eggwanga lizitegeere tulye ku ssente kubanga tuli mu bulamu bwaffe tuzanyira omwezi. Abakwatibwako ensonga bagitegedde kansubire banaagikolako. Naye embeera yeeyo nti omuntu oba yewaddeyo okukola mu mbeera eno, yes, byonna ebimusaanidde abifune abiweebwe. Tutandike ku mbeera ya COVID-19. Cause kyeki? Discussion esinga okuba ennene mu nsi eno. Era oba otunuulira ku mikutu gy'amawulire egy'enjawulo tetusobola kubanga naffe tugibuusa amaaso. Tutandike ku mbeera ya COVID. Njogedde ku muwendo gw'abalwadde be tulina, abali mu malwaliro, abawonye. Njagala kusooka kwesigama ku bigambo ebyava mu minisita avunaanyizibwa ku minisitule y'ebyobulamu wano mu ggwanga Uganda, omukyala Dr. Jane Ruth Acheng, nga bwe yali agezaako tulambulula ku mbeera y'ekirwadde bwe kiyimiridde. Ebimu ku byenkizo byengenda olondamu ng'omuntu yatulaga nti yakakasa nti omuwendo gw'abalwala mungi nga bwe nkyogedde, omuwendo gw'abawona mungi nga bwe nkyogedde, n'omuwendo gw'abafa mungi nga bwe nkyogedde. Wabula tebatudde bakola butaweera okulaba nga embeera nekakkana, era mu bimu ku ebyo bye yasinga otuwa kwe kutuzaamu essuubi nti vaccine tusuubira okutuuka mu kaseera akatali kawala. Tujjukira nti okutandika n'ebbalaza ya wiikendi gye tumalako wabaddewo enteekateeka y'okugema abo abaali bataagemebwa mulundi guli ogwasooka, n'okubeera nti abaali bafuna ddoozi eyasooka baddeyo bafuna eddoozi ey'okubiri. So wiiki eno okugema kwadde kugenda mu maaso lwakuba ekizibu okusomozibwa okw'amaanyi okubadde be bantu okubeera nga babadde bangi bagenze ne bangi baviiriddeyo awo nga tebafunye eddagala olw'embeera nti eddagala lyali ttono nnyo. So minisita yatukakasizza nti omwezi guno waliwo eddagala erisuubirwa kuva mu mawanga agatali gamu. Omwezi ogujja gwennyini ogw'omunaana eddagala lingi lisuubirwa. Nze ng'omuntu kye nalowoozezza nti ndowooza ebigambo bya mukulu Museveni olunaku olw'essande bwe yali mu tabamiruka w'ebyobulamu yali atunuulidde ennyo eggwanga lya Africa, ebigambo bya mukulu Museveni bye yayogera, ndowooza amawanga ago naddala b'abazungu be tusinga okugyamu eddagala lino, ebigambo ebyo ndowooza babiwulira bulungi nababeera nga batuwa essuubi. So eddagala batukakasizza nti ligenda kujja, erimu kweryo lisuubirwa okuva mu mawanga nga Cuba, Russia, China, Bungereza. Yes, eddagala eryo erisuubirwa okujja. Muno nawuliddemu ne Johnson and Johnson gwe wali olyogerako wano mulimu ku ddagala erisinga okuba ery'amaanyi nti abalifunyeeko obulamu bwabwe wamma buli waggulu. Ekyo nga nkivuddeko minisita waliwo ebigambo ebibadde bitera okugira okutambula mu mbeera y'okugema eno nti abasinze okugemebwa be basinze okulwala be basinze okufa. Minisitule y'ebyobulamu yavuddeyo n'esambajja ebigambo ebyo era yakwata abakugu ne bamala ennaku wakati w'ettaano ku mukaaga nga bakola okunoonyereza
okuva malwaliro agenjawulo kumbe okumanya abantu kikaki abali admitted abali malwaliro nabantu kikaki abazze bafa nabantu kikaki abazze bawona kitufu era mukulambulula yatulaze nti nno bonna abagemebwa bakyali mu mbeera ntuufu era abafudde tebalinaako muntu n'omu nga ministry gwe bamanyi nti ono yali agemeddwa naye buvunaanyizibwa bwa ddagala kufa wabula batugambye nti ku bantu 12 baali bagemebwako mulundi gumu ne baddamu ne bakwatibwa akalwadde mukyo yatulaze nti eddagala liri tuufu ddala era ababadde bavaayo ne boogera ebigambo ku ddagala eryo biyinza obba si bituufu kusinziira ku ministry oxygen kubadde kusomozebwa kwa amaanyi ministry yavuddeyo netulaga nti oxygen emwongeddemu amaanyi okulaba nga buli ddwaliro eriina okubeera ne oxygen libeera nayo era waliwo ebitongole ebyenjawulo oba companies enjawulo ezaweereddwa amaanyi okubeera nga zikola oxygen okulaba nga buli ddwaliro oba buli anaalwala nga yeetagisa covid afuna oxygen oyo minisita atugambye nti okwawukanako n'endwadde endala omuntu bulijjo alwala nga bw'aba atuuse ku seeretagisa oxygen akozesa sirinda emu ku bbiri olunaku ku mulundi guno yatulaze nti covid buli alwala n'atuuka ku seeryetaga covid akozesa sirinda wakati w'ennya ku mukaaga nga bwe twayogera guli omulundi kyenalabye nti kyabadde kintu ky'amaanyi nnyo yatugambye nti sofa bakagemebwa minisitule ewezezza abantu akakadde kalamba n'okweyongera waggulu tutandikire awo ebigambo byesobola bimalayo byonna mu budde buno tutandikire ku mbeera ya covid nga bwezogiraba sabbiiti eno ng'ovuddeko sabbiiti ewedde oba Positive National Council mbyo nakyo batulaze nti nno bukyanga mu wiikisi bbiri waliwo save gye batukoledde nga ministry badde nyala ngikuyitiremu wano katono nga bwoyingira yes mu wiikisi nnya eziise abantu 18 ku 10 abadde nga bakeberebwa abadde nga baluwadde 18 ku 10 ne batulaga nti mu wiikisi bbiri zino ezisembyeyo ku 10 abakeberebwa 12 be baluwadde mu risaachi ono inabi njogera biva mu ministry ya bulamu mukyo bw'oba otunuulira risaachi ono batulaga nti ate waliwo okukenderamuku okutonotono newankubadde mu figa eri ennene eraga nti buli kimu kikyali nga bwekyali kumpi kyeyongera ne bweyongeza actually nye batulaze nti no waliwo okukendeera era ne batulaga nti nno ku bantu 10 abakeberebwa oba ababeera bakwatiddwa ekirwadde ekyo 5 ku bo babeera beetaaga osigala mu malwaliro nga balina obujjanjabi obw'amaanyi tandikirawo Alfred kakati ekisooka kya byonna twebaze nnyo ekitongole olw'okugoberera script eriwo eyabakama baffe aba World Health Organization kubanga bw'ogiseeseetukako n'ogivaako kiyinza ofuuka ekyobulabe eri bannansi bayinza okunkumuka ekyo tukirabye mawanga agasinga naddala gagezezaako okwefuula ganampulira zibi kubiriwo amazima amatuufu gali ndi tusobola okujjanjaba obulwadde buno naye obuzibu bwe buli tetunaba kutegeera kigendererwa kya mulabe kikyayagala omuzungu kikyatwagaliza ayagala tukendeere mu muwendo oba ddala kino endwadde ze eze ku bwa Katonda ebintu ebibiri birimu ambiguity naddala okusinziira ku ndwadde eno engeri gyesaasaana mu kizze lwa Katonda kukakkanya nsi oba omuzungu alina kyagoba kubanga kkiriza obagaana gye tumaliriza nga tudda yonna tudda nti buli ggwanga lirina okutunuulira endwadde mu ngeri yaalyo era buli ggwanga lijjanjabe mu ngeri yaayo olabe Madagascar endwadde baagikwata mu ngeri yaabwe e Kenya ne Tanzania in fact twali wano nga Kenya kizibu ekiri eyo olwalira akasirikiro kazze olw'ensonga nti bakkiriza ne batambulira ku nnono ya World Health Organization wetwogerera olwateri nduulu nnyingi nga bw'eri mu Uganda kakati njagala okwebaza ekitongole eky'ebyobulamu olw'okuguma mu bugubi obungi bannansi abamu basaddaaki be baffe kuba kyekiriwo covid ye waakutwala baatwala abaliwo Katonda abaanaasaasira fe tunaayitamu mu COVID-19 nawe erangirireko okuyita mu COVID-19 kijja kunywera kati mu byonna ebyo ntandise n'ekigambo ambiguity eyo oba endaba ey'enjawulo okusinziira ku kiriwo ekigambo kugema kirimu ebintu bingi ne gye kyatandikira kyalina ekkubo lyekyali kigoba ne ligenda nga likyuka ne kisooka okugema kuno bwe kwasookera mu bantu baakwekengera
ne balinda abakungu n'abalangira bagemebwe ne bagemebwa era omuku balangira abagemebwa ye mukulembeze w'eggwanga bwagemebwa ne muko omukulembeze w'eggwanga n'agemebwa n'abakukunda betuna mu ggwanga ne bagemebwa olwo confidence ne trust nejja mu bantu ba wansi gye tumalidde nga abantu beyiye ku bitebe gye basobola okugemebwa basobola okuyita mu ndwadde no COVID-19 ekyo bakiyiseeko yesikupiti esooka nti olina okusooka okumatiza bannansi bakkiriza okugemebwa tudde ku kyokubiri sikupiti eyokubiri okugema kugendeera ki kutta kawuka kukutangira kawuka oba kulina kyekubala ekyo mu maaso ebyo bibuuzo biri investigative era nsaba bannaffe abakola findings abagezako okukola research bakyekkaanye nnyo COVID nga tumutunuulira tukozese emitale ebiri egy'omukulembeze w'eggwanga gye ndaba atambulira ku mutala ogusooka tubeere bambega abakesi the spies spy akola bw'ati yeebaka mu kifo okumala ebbanga ng'alina ky'agobera tamanyibwa ne bakama be tebamumanya osobola okuba nga oli mbega naye nga ne bakama bo tebakumanyi va ku bano be tulina wano olwaleero omuntu yeeyita mbega naye ng'ate si mbega munoonyereza omunoonyereza agenda eri gye banywere wa mama banywere amalwa mundu n'agiteeka wano mbega wa government songa research munoonyereza waliwo enjawulo wakati wa CID ne spy tamanyibwa eggwanga lisobola okubeera ne ba spy mu mawanga geetoolo naye nga teribamanyi nga eggwanga lyali creatinga kalondoozi n'anoonya bakalondoozi wabala 10 naye nga buli gwalonda tamanyi munne kyebayita spy omuzungu watuusiza yeetaaga ketta tumanye kyagoba ekyo kimu ekyokubiri tulina okubeera ba researcher ng'omaze okubega obulungi omuzungu beera researcher nti wandiika buli kimu buli kikugambibwa abantu babe mask abantu bageme nga bwewandiika kakati bwe tumaliriza emitala egyo gyonna obeeka ebibuuzo by'obuuza naye mmwe nga temukyayambala mask waliwo ekifaananyi kyafulumidde mu New Vision yabadde Daily Monitor nga kiraga abazungu ababadde ku mountain zitrenzoli nga kubonna tekuli ayambadde mask abalambuzi nga tekuli ayambadde mask kati nga tubuuza ekibuuzo bagemebwa weebale kugemebwa naye ate batugamba kugema tekimala kakati nti ne bwomala okugemebwa yambala ki ze bayita investigative questions sooka oyambale omwoyo gw'obuyeekera guli ogw'obwambega omale oyambale n'omwoyo gw'obunoonyereza owandiike buli kimu okiwandiike mwatugamba lino eddagala netulikozesa teryakola naye abachina nga basirise nnyo ye nga batandise okwogera waaki tebatubuulira bo engeri gye bajjanjabye mu kawuka kano weetaaga kubeera mbega oyambale emizimu gy'obwakataala kuba mbega abeera kataala yeefuula atamanyi bigenda mu maaso era ye ne waakwatibwa mu kibi yeefuula atasobola kulonkuma era ebiseera ebimu afiira nayo ku mulimu neggwanga neetamumanya nti yafiirayo kyetulina okukola kati obuzibu bw'okkola obwambega buli wano nti buli woyingira mu lutalo olw'okubega omuzungu nga tolose kufukamira ku bagaba buyinza ofundikira olufiiridde mu kyekyagwa ku Magufuli Magufuli ekyamazima kiri nti twogera amazima nga tetulimba nsi kyeyali ayogera yali akimanyi naye ng'ebibuuzo bye webiri alina investigative questions akugamba nti yaleeta samples mukaaga n'aleeta papaali n'aleeta fene obijjukira bulungi kisoboka olina opoozinga questions ebiseera ebimu yes oluusi olina opoozinga questions weeraliikiriza oyo agezaako okuvuga mu kkulu tategeera bulungi kubanga mu byetwogera byonna kkiriza obagaana mu COVID-19 tulina okubuuza ebibuuzo aba owekitiibwa Diana atwine bajje tubabuuza ebibuuzo si kutuula butuuzi ne bannansi bababuuze kubanga nakugamba nti engeri COVID gya twali wano wiiki ewedde ne twogera ebigambo byemu bye twayogera nagenda okulaba enkeera nga TV ezimu n'amawulire gagobye direction gye twatambuliramu buli muntu COVID amuluma mu ngeri naye bw'osisinkana omuntu amaze okuwona COVID n'omunnyonnyola asobola okugamba nti okusinziira ku process eno wayitawo otya n'akubuulira kubanga nze nakuwa ekyokulaba negamba nti nagenda mu ddwaliro n'esisinkana mukama wange omu ku bakama bange yannyonnyola buli kimu nti bali mu ICUs ze zitaasa abantu okuwona ebiseera ebimu abantu bafiira wano mu primary stage ey'okukwatibwa nti omuntu waakwatibwa COVID-19 buli weyeewala ennyo okunoonya ebisobola okumuyamba avunda amawuggwe bagenda omutuusa mu ICU nga tebalina kye bataasa oxygen gwe twogerako byonna bye twogerako ebyo ebyokulya obulungi n'ebiki nga tebikyamuyamba mu vundu tugenda okumaliriza nga bye bamutaddeko byonna afundikidde ennyumba agisinzeeyo banka egitutte oba eddwaliro ligitutte naye nga tasobodde kusimattuka bulamu amalwaliro gaganya okubuulira abantu nti ekibatuusaawo minisita yatugambye nti ku mulundi guli naffe wano tubadde nga tukyogera nnyo aba mu bulwadde obwasooka ebimu ku byali nga mu malwaliro nga mulago dwaliro ekkulu ne grade b'entebe
yalinga vitamin C. Vitamin C. Olwalero minisu ya tugambye, vitamin C, tali recommended. Yes. Mumalwali yogona. Ya tugambye nti ndoza mnumula obrwadde, bila kabu amanyi busi yes. Lako. So vitamin C ya chusidwa, elama lwalero, bata dewa mateka. Oboe bidagiro, vino gomeliru wabuli duwa liru. Mimu kubiyo babagambye, wabadenga yone panadu. Ne panado na ye baatu gambi liyo mluwade wa COVID toto wana kumila panado. Ilabo gena mduwa liyo wama fama sevichi. Msao na yagalo muku wa mugamba hao yomuleke. Vitamini C mwelekelezi. Chitofu. Kwa hesa vitamini A, vitamini D. Vitamini K kasana. Ne zinc. Yes. Katika kankomeo. Njaka na kuhuli le guanga lino. Neba researchers bafetu wawe chigambo china. Nti ngatuna wako ye gulumiza kubwe. Kwa umkule mbeze guanga kilizo wagana. Biyako labio nabio njoke davi kola. Asobola okwefuula kataala nakkiriza nti Tedros amuyite ku Zoom alabe nti tulonkinga eddagala eryaffe naye mwe bannaffe tubeebuuzizzaako balinaakola kuba kwambala muzimu gwa kataala ng'omuntu omulaba akuvuga mu kkubo lya bufere naye n'omulaga nti oli naye ng'eno wansi w'okola ekikyo kubanga buli w'ova ku kkubo lye abawo ne bambega baabajja dda n'obuwuka bwe bali baabajja dda n'obuwuka omwetegekera olaga otambula naye. Oyino kwambala empewo z'obuyeekera zezobwambega n'empewo z'obunoonyereza nga bwewandiika bwe tunaamaliriza okuyita mu myaka gino ebiri oba esatu tujja kubaka ebibuuzo bye tubuuza nga bwe kyali ku Spanish flu mu 1918 kakati nkutuusa ku mutala guno njagala okugamba eggwanga nti COVID-19 nga tumaze okumwekkaanya ne tuvumbula n'eddagala nga COVID kisibwe twogeddeko njagala eggwanga litegeere tujjanjaba butwa katudeyo. Tumaze nga nabakola COVID-X bazeyo ku ttale gye twakoleranga. Kankuze ku kimu ekyokulabirako. Jukira waliyo ekikolo ku ttale oba ekirime ku ttale kye bayita taaba. Taaba. Taaba oyo bw'omugaaya mu mubiri ng'obadde katugeze obojjeddwa omusota oba ng'otemeddwa omusota. Akusannyalaza omubiri gwonna n'akuggyamu obutwa. By'ebikolo bye bakozesa okukola COVID-X. By'emu ku bikolo bye bakozesa. Lwaki tebabuulira eggwanga? Nti COVID-19 butwa. So, professor munoonyereza yakoze kuddagala lya COVID-X. Yes. Aveyo abulire eggwanga. Ebikolo ekiriwo. Byagasegase. Yes. N'omuntu ali mu kyale ye kanabule agenda abinoonye. Kubanga gamba mazima gani bwe tumalidde nga tuyingidde byanfuna tuli mu kubisana na muzungu. Atunda panado nave tutunda COVID-X. Agidde ku mutwalo kati wa mitwalo ena. Obuzibu buli buliwe buti. Ministry evayo n'ekyogera ebiseera ebisinga. Tubaddenga tutera okugamba tumire chukamba tulie ntangawuzi tulie biki minisitule yongera gamba ebintu byo tugenda mubireeta binzo babikola niyo olya kipimo ki kati kyekimu nti omusajja oyo wa COVID-X oyo singa naavaayo naayogera nti nakozesezza taaba nakozesezza ennimu nakozesezza omubisi gw'enjuki ogenda nnyo kipimo ki kitufu oba wabayabo yogerayogereko n'ebipimo bi kitufu bizinensi ye nebeekola engeri giwajuyinze nungi nnyo naye njagala tubuulire eggwanga lino nti buli we tubuulira ngala bw'oyogete omuzungu wanategera nti COVID-X waali ng'amanya n'engeri gyakyusaamu ennuma yakalwadde nga bwe yatukola ku siriimu siriimu yalumanga abantu mu myaka egy'ekinaana olwaleero si y'omu kuba twayiga engeri gye tumusanyalazaamu n'obudomola n'ebirala byonna bye tukozesa naye nze njagala okugamba eggwanga nti tugezeeko ko ne ku bimu kubanga COVID-19 afuuse kati busagwa bufuuse butwa tulina okudde ku bikolo biri ebyali bijjanjaba obutwa tutegeere nze nakozesako kuba ku ttaba oyo katugeze ttaba oyo bw'oba olidde obutwa bwonna obw'engeri yonna oba ekintu kyonna kyonna ekyobusagwa n'ogaaya ttaba oyo asobola okukusanyalaza ayingira mu buli nnyingo ya mubiri n'akamulayo obutwa ku COVID kyekimu nti COVID bw'omala okukuba eddagala eringi siteegi esembayo balina okunywamu obutwa. Era bakulagirira ebikolo ebimu eby'ekinnansi by'olina okunywa n'eddagala erimu ly'olina okumira nga likuyambe kukuggyamu obutwa. Ennimu eyo ejjamu nnyo obutwa mu mubiri lwaki bagikugamba. Endwadde eno gyefa yenkana gyemalidde. Tumaliramu obutwa. Ofundikira kidney efudde, ofundikira gallbladder efudde, akawago n'ebiki kubanga lwaki. Nti obutwa buyitiridde nnyo mu mubiri. COVID-19 butwa mu ngeri yonna kirizo bagana. So tulina okufundikira nga gye tulaga yonna tulina okuba n'eddagala erisobola okujjanjaba obutwa muffe. Kuba COVID-19 yatulemye otegeera. Nagamba eggwanga nti tosobola kujjanjaba ndwadde gy'otamanyi nnono yaayo. Tujina kusoka kutegera nono ya kizimba tutegenye kisoko kijjanjaba mune we tulaga wano mu COVID-19 egwanga tulibulire nga tukola research waffe mu byonna ebigenda maaso tujja kutambula bulungi nga tukoze research amala nene ndowooza ng'omuntu simanyi oba oyinza ogibayinga oyogedde ku nsonga y'abalambuzi abajja mu ggwanga Uganda nabadde mpuliriza minisita yatulaze nti mu Uganda ngenda biyitabika
mulimu zibayita variants mu luzungu simi bwe nyiza kiza mu Luganda nibe ngendo yita ebika tulina ebika by'ekirwadde ekyo bitaano ebika bino okusinziira ku ministry ebisoma nga biva mu mawanga ag'enjawulo tulinayo ekiva essaawa zino kitutawaanye ennyo bakiyita delta variant nga kiva mu ggwanga lya India tulina alpha alpha eva Bungereza UK tulina beta tulina yita tulina smi 23.1 bidi ebika bitaano tulina abalambuzi abakyajja mu ggwanga Uganda obulwadde buno gavumenti yennyini bujjo yavaayo netulaga nti obulwadde buno President Museveni actually yasinga ngu kyogera nti bu importinga lwaki abalambuzi tukyabakkiriza oyingira mu ggwanga otuwadde ekyokulabyako nti olina byewalabyeko nga bali ku front page ebya mask tebabiriiko baba lina kiri ekyabwe baagemeddwa bawonye zino endwadde zituluma essaawa zino ono delta asa abantu baffe essaawa zino mu importing si waffe si wa wantu waligamitine ne Uganda enayo variant yayo neyo nnatu mujja mu basajja abo lwaki tukyakkiriza abantu bano eyo ndowooza nga nze simayibwa okiraba okuyingira eggwanga kakati bw'oddayo n'obala ebibalo byona bikutwala mu muwendo gw'abantu abasinga okubeera abangi ku nsi Africa China gatako ne India ge mawanga agasinga okweraliikiriza abazungu katugayite mawanga India continent eryawo kumpi yetengeredde China kumpi continent namba yetengeredde ne Africa bugata Africa yonna ekola kumpi ina abantu bangi kumpi benkanakana nabali munda mu gwange China n'okusukkawo China ina 1.6 billion people ne gwange lya India lina kumpi 1.5 or 6 then Africa nayo ngojigase kumbi tukunukiriza kutuka mu bilioni 2 so muzungu abuze ebibuuzo abana abantu ngabawera nnyo abantu bangi ebibuuzo ebijja biri investigative bibuuzo bigamba nti nga tumaze okumala okwekuba eddagala lyonna ne tumala okulyekuba n'okwegemesa byonna tudeera tulabe obanga bwe tunaamaliza COVID-19 tuddamu okuzaala nga bwe twali tuzaala nga tukyali bagimu kubanga ng'olina obukadde bw'abantu 40 tonamana kuwezako 200,000 egyabafa ng'okuba enduulu ng'abazungu bo be bakafiirwa eggwanga erya kangwe ekyokulabirako kimu America ebadde n'abantu obukadde 300 for over a decade fe mu decade yemu twava mu bukadde 2 tuli mwana decade yegi emyaka 10 mu India decade yemu yokka bagenda kukubisaamu eggwanga erya China nga muwera nnyo ate nga resources ziri scarce kyokanga mmwe gye muli ewali resources zaffe singa abazungu so mu mbeera eno osobola okusaddako ebyensaddaase nentekawo okutya nengema abange ne badda ku mulamwa then nenzijja ewamwe neeta deruta byebuuzo byengezaako okuleeta mu maaso go nti ng'omaze okubeera mbega ng'obitegedde byonna ebyo yambala omuzimu guli eriwo gwa investigative obuuza ebibuuzo naye nga bannansi obabulidde nti nga tumaze okukozesa eddagala ly'abazungu noonya n'eddagala erijjamu obutwa kozesaako ku kigaji kozesa barisaacha bafaa ba mukulu w'oggwanga bawulire eggwanga nti ng'omaze okwekuba eddagala lya covid lyonna olina okwenyunula obutwa oyina okwenyunula obutwa mu mubiri kozesaako kutaba kuba taba yetwamukozesaako kuva dda yakyuse ddi okujja obutwa mu mubiri ne leero kyasobola okukola tubirowoozeeko ebyo kubanga eddagala naye twekuba mu mubiri butwa kkiriza obagaana era n'omadde wa covid gwe genda obuuza ebibuuzo kwadde ba covid gye bamalira bafundikira abo bagamba kozesa ennimu neki obutwa bukendere mu mubiri basanyalala wansi eno nga n'okutambula kizibu gye bali bavudde mu ICUs amaliriza nga yeetaaga vitamini D okutuula mu kasana amaliriza amawuggwa ino ga traininga n'omusawo amaliriza ino kozesa eddagala erimugyamu obutwa n'okumununamu obutwa ŋŋamba eggwanga kirungi okugobera script eya vaccination eya kozesa masks n'ebiki naye ng'omaliriza okugoberera ebyo byonna yambala omwoyo gw'obuyeekera ng'olina by'okola mu kimpowooko mu kimpowooze kuba omusajja ono buli wakulaba ng'ovumbula covidex n'ebiki ng'akyusaamu mu variant nga bw'ogambye ekyo wekiri abakulembeze bakimanyi naye basirise naye tebalina era kuvaayo kwogera nnyo fe abasobola okubyogera katubigamba abantu bakimanye nti emmere esobola okufuuka eddagala so si eddagala okufuuka emmere nze nkugamba ggwe era nze namukugamba entangawuzi girye ennimu gikozese gifuule emmere so si ate enkya empeke za panado okufuuka emmere fuula emmere eddagala so si eddagala okufuuka emmere enkya nga weetaaga ddagala okubeera omulamu naye twajja abantu ku mulamu okusinziira gavumenti kyetu olombajeeko nnyo bwobagamba okulya obuli ogifuula eddagala oba bagambye bali excessivelyactually nze nina kyendowooza nti ekirwadde kino singa tunaba tukirinnya ku nfeeti tugenda omumalirizi tunaagenda ofundikira ng'abasinze okuwomoggoka mu mbuto bayitirivu bazibu okuwomoggoka bagenda tugenda lwala ulcers 'cause
asidi omunji oyo atali mugere gwe tuli ewaka kozi batugamba muddo tukunganya buli muddo lya kunganya buli chimuli ya olubuto olufusa kasasiro omuddo niya gusindise mu asidi ngabajeje fejibali anga buli chana kozi chigamba chimu muddo ne chirimu ebintu bingi ani aganyu mbu emere katonda yatutondera ebitonde bino ngabina kubira dagala je tuli tuleme kuteka mate science wa bukafiri tuleme kubuza abuza ba bantu ba katonda bato bavugira mbuzibe emere katonda yaje in fact nze nkayana nyo nabasumba abagambe tokozeza simanya bombo tokozeza simanya bichimbo bya sitani ani aganyu mbu sitani asobola kutonda ekintu munsi muno ekyaya ula farao ne sitani farao kulimba sitani nti farao yatandise kutonda mbu mfuse emisota mbu totonda ofusa muzungu mfusa afuse dagala nenga lya fili atwala naliteka mu byateka mu bigendo kumaliza nga lifuse kansa ngambe gwanga emmere tuyina okulya obulungi kubanga era ne malwali ojogenda bajja kugamba nti wetaga immunity nga nungi covid bakusanga ngo badde olya bulungi ngolya kubibala obera mukasana ka vitamin D ku macha mu buddo obutuufu osobola okwerwa na kugema zima tetulimba nsi tetulimba tetujivuga mbuzibe ensema nye chokola nga tuumba ombe ensonga ya covid 19 ndoza nene ensonga nkulu katujikoneko government yewoze akawumbi kalamba kadola yes akadola ya America okubiranga katuyambako kayamba ku economy wakubyenfuna byegwanga okubera anti nakuzimba badde biri bubi mu gemazima matofu kana kawumbi kegase ku bobojukira bulungi covid ono nga yakajja twewola koko obukadde bwa do obumbi bwali bukadde bwa dola bina 95 ndoza mu covid ya soka kati kuluno tufunye ya kawumbi nabadengeza ko gatagata amabanja ge gwanga Uganda nga akawumbi kano kaba katusoka county ya Uganda egenda beina amabanja ga buwumbi 18 wa dola buli kawumbi kali mu trillions buli kawumbi ka dola kali mu trillions 3 mu buwumbi lukaga aha yes, church and church. So, not only the banja, the bangeri geja, to not just say there's an answer to my banja. Send it to Zirina. Ida, a guangalino, gaga, new no single woman be with Wazi over Dole. Kubeda Dole, but Jijawa. At the Ebim Kubine Wuni Santi, and to no leader Zinozituasu Kokwe Gema, Gazza Kotunia Kuzino Zituasu Koku Okwewola, Ebi Nature and the Motano. Na manyabulungi sasa nyazo biyitya awali obuzibwa wiki yemwene da ababaka babadde banji nyonga babuuza ezasoka zikoze eki kati zini mpya zigenda kola ki akawumbi akalamba obuzibu bwennina parliament yefu lya ddala akasoli akalimu bwa katala nenga kekayisa byonna byetugirako akasoli ka parliament kefu lya akalimu empewo yo bwa katala nenga kekayisa byonna byetugirako emabeka kawo batu gamba ababaka ba parliament bennyini abali kudulufuganya government nti Uganda wetu se tikyasobola kwewola okiwulirako kati yeweze eti aye mwefu yakiriza neye batu gamba ko konti waliwo ate ne badira batuwula nti badira bo badde ne bakusasulya ebbanja gwe ne bakubanja hakati nze sitegeera oba tuli kuki neze chengeza kugamba kye kino Uganda erina okutambulira mu script wetu weeri tulina okwewola mu ngeri yonna bwe batwagala okuwangaala mu covid 19 kubanga twagaana fenga Africa okutambulira ku nnono abasajja gye bazimba edda eyaba Martin Harvey Kaunda bwe yatuuka okufiira ngaibuzo bimu byabuuza nga ne Gaddafi bwe yafiira mu 2011 ngaibuzo bimu byabuuza nga agamba nti nenga ffe nga Africa tusobola okuteekawo bagiyita CDC Center for Disease Control nga yaffe nga tetambulira ku nsimbi ya muzungu eri e Nairobi munda mu ggwanga erya Kenya y'abazungu eri Cairo mu Misiri y'abazungu eri e Namibia y'abazungu mu maserengeti South Africa y'abazungu ewe kubanga wano Africa baji partitioning nga buli kitundu Western Africa, Central Africa, South Africa wonna batekawo CDC zezitungebedde zino era nga zo zirina okuvayo zinyonyole zibulire bali ba benefactor baabwe nti banaye mumanyi nti okusinziira ku mbeera eri research aliwalaga nti ya Uganda ti covid gwe balina ajja kubamalako sente bwezi tubawole zino tuli babanja bwetuti bye byatekesawo obuwondo obwo bali babufunamu sente fo bwaffe tebuliiwo nti ne bwe tugenda e Addis Ababa okutuula okulowooza ku bituyamba tulowooza tuyingira bwe tufuluma nga twawukana kakati ebintu ebyo kasa bitulemye okudda ku drawing board ffe nga Abafirika tulowooza ku kisobola okutuyamba kubanga ebira tubirina eddagala tuliina sente tuzirina eggwanga lyaffe ery Africa Congo alimu obugagga bwa Africa bwonna abamukontrolinga bazungu
Sudan, South Sudan, alimu bugaga bwa East Africa yenna abamu controllinga bazungu ne Uganda abachina bayingide. Kakati ebyabizibwe nga bichi aluwa no mu Uganda tuchiyewola nokwetola ensi yonna no mu Africa. Byebizibwe tulina Pan-Africanism yafa buli avayo kumwogerako banne be bamutemula wakati mu bigambo. Era babazungu kye bakola bakula bango yogera nnyo ebya Pan-Africanism nga mukulu Museveni byageza kugera na kuzimu. Abantu bennyini nga bayita mukyabayita people power. Amanyi g'abantu nga bakujjako kyekyali ya Algeria, kyekyali Sudani, kyekyali Libya, kyekibadde mu mawanga gonna kasitova engo yogere eddoboozi lya kulaba nga mukolera wamu nga mulowooza mwenga mu nga bakutemula ng'ovaawo. Kye ndowooza tulina okutuula ffe nga Africa tukole research ewaffe tutunuulire omuzungu ng'atuwola naye tukimanye. Tusobola okumusibula ne tumweggyako wabula gye twewolewala nga alternative ye waliyo ki. Kuba China naye ekigendererwa kye kirala nnyo. Aina abantu akawumbi kamu obukadde lukaaga ayagala batu waakeeru bangi bamuyitiriddeko. Yafa mu ntandikwa ya COVID-19 n'asimattuka mungi nnyo ye mbuuza mu mawanga agaali bakola baggulawo dda e China. Bo bakola batya bakolera batya mu ndwadde. Yes, bakolera batya mu ndwadde. Tubabuuza ebibuuzo. Mu Bungereza ne Bulaya bakolera batya mu ndwadde. Ebisabo by'omupiira baddo biraba. Eggwanga lyemmanyi likyasinze okugema abantu abangi ye Amerika. Ligemya abantu bangi okusinga mawanga gonna ku lukalu luno lw'ensi. Tenda bakugulawo ng'amawanga agaga Bulaya. Bo bagulirawo ku diruki. Baategedde batya endwadde balanda okugulawo. You know? Kakati ebibuuzo nga tunaba kubibuuza bannaffe. Nga tukola bukozi nga batugamba tugenda kwewola amabanja gafuuka olubengo mu bulago tunafuna ezisasula tujja sasula naye tunasasula bani abanasasula bazzukulu baffe bazzukulu bajja sasula kuba eggwanga lino gagga nnyo n'okusinga twogere ku buyambi gavumenti ndowooza ebimu ku gavumenti ebyagyewesezza ssente zino waliwo n'okubeera nga egenda kwongera eyambe ku bannansi emitwalo ekumi weekend we tugimaliddeko nga gikyayogeza bangi ebigambo enkalala eri abo bannamukisa abanaafuna ssente zino zigenda zitambula lwakuba waliwo zetwalabyeko nga abamu bagamba bassente b'ebyalo nga bagamba abantu abali ku nkalala ezimu tebabamanyiiko yadde ate abamu ku be bamanyiiko beba abali obulungi kwegamba enkalala zaafuuse enkalala. Sente zino okusinziira ku ministry y'ekikula ky'abantu ng'ekolagana ne ofisi ya Sabaminisita baatugambye basuubira zitandika zigaba ng'ennaku z'omwezi mukaaga ndowooza lwe lunaku olw'okubiri olwa ssabbiiti eno. Yes, so ne babeera nga amaanyi baagajje mu bassentebe b'ebyalo ne bafuna obukiiko obw'enjawulo obugenda buyita mu bantu obwo nga buwandiika. So kati embiranye ey'amaanyi w'esinza okuva zenkalala ezo zitambula baani ani omutuufu alina okufuna ssente zino era abakulembeze nga beegatiddwako ababaka ba paalamenti cause amaloboozi amangi gava nnyo mu babaka ba paalamenti kubanga bakiikirira abantu bangi ate balina ne platforms kwe bayisa obubaka obwo. Amaloboozi agava mu babaka naddala bagamba enkola eno eneteekateeka eno bangi balansi ogisimbire kuli bagamba actually okusinza ku gavumenti jjukira nti yali egambye egenda kusokedukirira ebibuga cities tulina cities meka mu ggwanga Uganda ziwera ziri 10 tukwate municipalities ze zigenda ofuna ssente kati baba kabagamba abantu baffe betukiikirira mu byalo betulowooza nti bali bulungi basinga okuba obubi mbeera ya kasente mitwalo 10 oli omu kubamukisa bayinza agotoliiko omukozi wa gavumenti tandikiraho ekyamazima kiri nti kasita ekintu bakijje mu mikono gy'abassentebe ekintu bambi kyafudde oba ekitiibwa nnyo nabajja njagala kumukubagiza nti tugenda kumaliriza nga ssente tezitewali goge mazima nti nze wange gye nva kyemaani waffe ate nga kansala mukulu seegu ya okulwasa yasoose okunkubira mazima ng'amanya tegagalimu tebagala bangako kakati ne mbuuza bagenda kukola batya kuba bwe balina okutuusa ssente ku bantu ba bulijjo. Neza kye ndowooza nga tweggyemu obukafiiri nitujjemu ebintu by'obukafiiri twekube mu kifuba ffe ng'eggwanga tina akantu akatono bwe kati ak'emitwalo 10 ne katulimu okubajetinga ne katulimu okulowooza kaka enkulaakulana nga buli wejje tomera butomezi teba na planning kubanga tosobola kutuuka wakati nga wakola strategy ate wakati mu lugendo nodde eka kubanga okugamba nti abantu ngenda bawa emitwalo 10 kyekyandisembyeyo nga mwakola da strategy mwakola de nkola nga ne bakyema ne mwabatuuza kale saawa eno ng'ogamba nti biliyoni 5 zigenda ate kusomesa simanya musomanya biliyoni mu miliyoni 4 nyingi waliwo azeetaaga okudda engulu
habaze taka batasu kumu nga banji in fact milioni nya be bantu meka sichi 10 kaka tuleme okukolera ate ebyekifere wakati mu program gye mbadde ndowooza ndegenda kuyama mukulu Museveni okudde enguru eno program ebadde egenda kutunda President Museveni kubanga gamba zimakirizi obagaana strategy ya byabufuzi tosobola kugabira bantu sente n'omalako nabo ekyo tekiriyo na Amerika yakikola yakiplaninga emyaka 2022 emabega bakiplaninga bakigusa kibaddewo ebbanga lyonna nti abantu mu masaza mangi zi tornadoes zibadde nga zibakuba nga kasente kabaawo mu National Coffers Federal Reserve Bank nti gavumenti yabadde ebanesente ziyamba abantu bakatonda ye lwaki yakabalangula bakuba bubi nolaba abantu nga 10 nga bafudde mwewaayo eggwanga federal system nga buli state eyina okuyamba abantu bayo mu ngeri yaayo kubanga mu mawanga ge tukoppa bo Ngendo tuka muzi yes chairman wabali kuchalo abwandika nyumba ku nyumba
teyagyetaaga manyi teri yaweebwa n'agaana kituufu embeera gye tulimu kukkiriza abasobola okuyamba bannaabwe naye obuzibu obuzze nti luli we twesiga gavumenti wetwesiga gavumenti emmere yabula ankizo nyo mukulondola kino era omuntu bwalumwenjera abaatu newabanga yagibye era ebbaana yabasatu ba babiri nga neggaali zebaazibwa ba NRM nungi yaba NRM baabagagga bo nga bo anti obuzibu buli olya gamba kankuyambe olyajja kugamba obutagenda walatambulira mu benzi obutagenda benzi mulimu sente obutagenda walanyo na discussion government etekewe enkola egamba nti buli mugagga akwate emmere katagireetera kubanga eno obwesige bwavuddeyo kubbi bungi tugenda okumalira nga bagamba nti masiki ezaali za bbiriyoni 81 abantu baafuna ekibaeta bbiriyoni y'ekinana mu emu ozimanyi bbiriyoni sente nyingi nyo waliwo yaŋŋambye fete zifudde entono nga bazibbye nti gavumenti ebeere yakisa ku mulundi guno ereme kuddamu kukoola nansi kuwaayo obuyambi basente mu uganda tukyalina mu bibuga nabyalo ebyalo n'ebibuga byaggwawo dda mu uganda lwaki twalema okuzimba enkola ng'owekyalo waali asobola okuwangaalirawo owekyalo waali watunde tebakyalina webabeera emmere yaggwamu vali mu uganda nti omuntu alima enkota ye yettooke bw'agiguza atwala okusobozeka kampala 13 kati ebyokulima yabivaako yadda mu kukola bisobola kumuyamba ettaka yayitunda n'agula bodaboda bali kampala bonna abasinga bali kampala mu kibuga tibakyemaani b'ebyalo babawe babe